Kiro ekituufu kimaze okukakasibwa nti Bobi Wine alina new girlfriend gwe bayita Karitas Kalio, obujulizi mbulina mu maaso awo. Munnange oba munsiba munsibe, omukyala namugamba dda nviire n'alema, ate mulowooza abafumbo tebeekubye ne betta? Nabyo mbirina mu maaso awo. Munnaye pasita omu avudde mu mbeera, abasumba endiga ze zaagala asumbe zo zokka, tezaagala basumba bapya abayingira mu eyo church. Ate nga ye omusumba agamba nti munnange ogwo si gwe mulimu Omukama gwe yantuma, omulimu Omukama gwe yantuma gwa kusumba ndiga zonna eziba zizze, kuba bagamba munnaye jangu nga bw'oli, nabyo tobisubwa. Naye nga mugamba mutya? Kansuubire muli bulungi. Munnange Zari Hassan ye ateekawo n'omukono ne bagutema okumugamba nti nno boyfriend we munnaye Shakib talina ssente. Ye agambye munnange ono omusajja mukozi, yes wadde nange nakolamu naye munnaye ne bba wange mukozi. Munnange ebintu byo buli lunaku byeyongera okulanda, era Bobi Wine muyina maaso awo ne Kato Lubwama. Oba bannaye Bobi Wine yakola ki Kato Lubwama? Nange sibitegeera, naye nga akavidiyo nkalina mu maaso awo. Naye nga bambi mbasaba vidiyo mugimpeere ka like, era n'ensaba gwe yonna mukwano atanaba kusubscribinga nti aa gira osubscribinge era onyige ne mu notification bell oleme okusubwa buli kimu kyonna kye mba nteekayo vidiyo obeere ng'ogifunira mbudde. Munnaye Muna ye ayongedde okulumya abo bonna bonna abaali bagamba simanya muli wa bisiyaga. Kati munnange kyaddaaki atulaze boyfriend we. Anaasuubizizza obbaleetera kyonna kyonna kye nnaaba nfunye ekya Bobi Wine ne new girlfriend gwe yakafuna kalo kasiita katono. Kati kasooke nkuteereko ka vidiyo kano ate mmale nkwongereyo mu maaso n'amawulire amalala. Side chick namuzudde yalemwa okuyimba, aparadinga bu hips buli walaga n'olutwe, anoonya mpapula aliyo yali wano n'alemwa okuyimba. Simanyi bamuyita Kalitosi Kaliro, talina byayimba, azunza hips lodge ku hotel ku hotel. Omwana oyo principal ajja mujja, ajja mufumitamu ekituli buli wagenda mu America. Genderera, waliwo akawala kali awo kalina bu hips hips, kambala nnyo ne kekwasa obukoti buno, simanyi ke kayimba buli wainaze. Akawala ako bakayita Kalitosi Kali. Omukulu alidde ako Babi akuuma lubugo. Jjukira nti mu nsi waliwo paradigm shift z'olina okumanya. Mama Solo zaalimu, bw'omutunuulira obulungi, Mama Solo mukazi ali decent, grown up in the village. Kati alina ebintu byatayinza kukola modern sex wa today. Ndowooza mumpulira bulungi mu abayaaya abali kuno. Kati modern sex, omukyala ali decent nga Babi tasobola mubeerako ono w'emizindaalo, simanyi munno mukole ki, ebyo bye mwaddamu ebyalwasalingi, naye nga buli musajja abinyumirwa. Kakati okola otya? Ono maama waawako omuleka ali decent nga nammwe abasajja bale mukola, then n'ofunayo omuyaayu gwo mu Amerika ogubikola nga gunoonya mpapula, oguyambe gwasiraana. Kati n'olyoka obebbeza ogwo. Buli muntu akimanyi omukazi weeka waliwo ebintu byotasobola mukozesa nga omaze omuwasa mu modern sex aliwo. Kakati ebintu ng'emizindaalo toyinza bisa ku mukazi yakulira muki mukyalo, akuzaalidde abaana. Kati awo betwala decent women, weetaagayo omuyaayu nga gumanyi omuzindaalo. Kati ofunaani? Ofunira ddala muyimbi apracticinga okwata omuzindaalo. Ontegedde bulungi? Kati Babi bambi akuuma lubugo, naye ngeno lubaale mubbi abaservice ng'omukulu to the tip, to the sex of this generation. Omanyi ati balimu eno generation, naye nga actually bakyali. Kati waliwo ebintu ebikolwa mu eno generation maama Babi byatayinza kukola. Wekitegeera? Banyeenya obubina ne babukankanya ne bakwata wansi, tebaswala. Ne kati era byonna omukazi ali decent, ali inspiration, tabisobola. Maama anti alina olupapula oluyinza okuyamba ofuna obutuuze, wabeerera osenjozi ne kawuzuuma nayingira Boston ne kawuzuuma. Mukazi wattu oino maama Babi akuuma lubugo. Oh, Amerika kyoba olabanga Amerika eno efuusa Amerika, naye ogenda n'omukyala kitono. Nziramu kooti weeziri. Waliwo omuyimbi oyo yali owa bandi, bamuyita Kalitosi Kaliro, oyo ye side chick. Maama Babi, nkubuulidde ogwange ngukoze, ate oligamba saakulabula. Omuyimbi gwe bayita Kalitosi Kaliro yali mu bandi, simanyi nnyimba ze wano, waalema anoonya mpapula mu Amerika. Yoyo side chick w'omukulu yoyo. Era ng'oyagala okukakasa nti yeye, Flavia Namulindwa mukwate bulungi, Flavia Namulindwa mukwate bulungi, Genomegadi mukwate bulungi, Genomegadi, Flavia Muvax, omusajja gwe bayita Muvawala. Muvawala bano be batambuza emaali y'omukulu. Era omukulu agenda tuuka mu Amerika, Muvawala ng'omuwala ono yamutambuza dda. Tolina mukolo Bobi Wine gwabaddeko mu Amerika gw'otalabyeko side chick oyo. Bamalaaya ngo bati yepaledingira mu kuyimba, talina byayimba. Zaate ensonga z'abafumbo tuziyite ez'abaagalana mukwano wenjogerera bibi nnyo nnyo ku side za SK Mbuga wamu ne mukyala we ono. Emabegako amawulire gasooka ne gayita ndowooza wayiseewo kati emyezi ebiri ne bagamba nti no SK Mbuga kale baayawukanye ne mukyala we ono naye naye ate twagenda olaba mu kiseera kye kimu ate nga munnaye balaga nti bali bulungi beeyagala bali mu ssanyu naye kati munnaye wenjogerera munnaye byo byakoze ki byagaanye bamaze ne baawukana era baayawukanye bubi nnyo nnyo era wenjogerera ssaawa zino teri n'omu ayagala kutunula ku munne. Aa era tugeze singa bageza ne beesinkana mu kkubo tugeze omu abadde ayambuka omulala akkirira bayinza naye omu ayinza okukyusa n'addayo emabega ate nga nkuzzaako ku baagaana Zari ne new boyfriend. Bannaye abantu bayirewo bannaabwe omubiri kankuweko Zari katono nnyo nnyo mu ka vidiyo ate mmale nkwongereyo ne Arthur Kayima ng'abalangira. Lwakuba nze nina nnyo ssente era kirina tegeeza nti omukazi yaba akugulidde emmotoka. Mwami yakola. N'ebintu bye byakola naye ng'omusajja. Anti okuva emawulire kyavuddeyo nga ggwe ayamukulidde. Anti era bwe kirina okulabika kuba nze kati ndi mukazi ndi established. Kati era oba omusajja ng'ono bw'aba aguze emmotoka era baba balowooza nti mukazi yagimugulidde naye ng'alina obusobozi. Mmwe abamawulire mwayagadde mukiggyeyo we mutyo. Kitunde. Naye nze we nabadde nkiraga nalaze nti neegulidde ekirabo neegulidde emmotoka. So saagambye nti mukazi wange yangulidde. Asobola naye neegulidde. N'okyusa mu linnya ffenna tubadde tumanyi either omuyita mwami Lutaaya ne twageza okulaba ng'omutaddeko King K. King K. Yeah. Not necessarily kyekitegeeza, but he's an African king, you know? He's an African king and he deserves that. So he's King K. Mu comments twayisemu nga buli omu awoza kawoomera kawoomera tugamba. Era birina okwogerwa. Abantu ba bulijjo waliwo ebintu ebimu kye mugamba era tuddayo ku ky'Abatanzania ni kawaida. Arthur Kayima ayongedde obategeeza nti munnaye ng'oyagala ensi ekugondere era ng'oyagala ensi ekwanguyire ky'olina okukola sooka obeere n'ekintu kimu beera n'empisa ekirala kola ki manya Katonda. Munnange omanyi abantu babadde batandise okupolokoosa omugambo nga bagamba Arthur Kayima munnange gye yagenda yagenda kwetunda yagenda kulya ebisiyaga simanya yagenda kukola ngaani yagenda kukola nga mmunda kati munnange yavuddeyo n'abagamba nti ekisooka yeemanyi musajja yeekolerera musajja alina emikono musajja mupambanyi musajja bano be bayita bannazirwanako bye biri ku side ezo naye ate bannange ddu ngenda sooka mbatuuseeko oluba mu maaso awo katono kati oluwama ne Bobi Wine oba buli omu oba ani yanyiiza ani sinnabitegeera naye nga byonna bye nabafunye nja kuba mbaletera wano ku minzaani Shasuvia. Oh my God. Akuyita n'agamba nti naye kati byonna bivuddewo tuddemu tuteese. Kati tuteese nkuwagire. Nga mpagira ku ki? Awagira abo abasiru banne. Nedde mbitu nga mu bantu mwembi muli baluganda. Anti tuli baluganda naye ye mubi. Ye mubi. Ate atya? Kabi nnyo akaana ako. Kabi nnyo. Ekintu ky'okiyinza okukagezaako obubi bwakyo mpisi. Obubi buli ludda wa? Kabi. Ako akaana twatuula nako. Nga tuli ne Munyagwa. Entukagamba gwe Bobi ffe tulaba ebintu by'okola. Togeza n'okuba abaganda banno n'obafulumya wano mu kintu kino. Ffe tulabanga Museveni gwakuwadde ssente ojja okuba abaganda obamalewo. Era waliwo omusajja omukulu omu yaŋŋambye nti Uganda ng'eneetereera Bobi Wine alina kusooka kuva mu byabufuzi. Oyo tayagaliza ggwanga nkyuka. Kati gwe ntege. Level yo ey'okutegeera. Tennatuuka ku yammwe. Yenkana wa? Anti kati gwoba naye yagipima ku by'aba ayogera. Kuba oli bw'aba alaba ng'omwana atukulembeddemu twenunule tugende kusuula eriddako. Obusiru bannange. Ate oli buli mu nsi muno mwenunula. Twenunula ku Museveni. Obusibira mu bbwa bwatutadde. Naye obusiru buli mu nsi. Obubbi obuli mu ggwanga lino. Okimanyi bulungi nnyo nti Bobi Wine tajja kuddayo kubeera bubi. Era omupiira gwe ogw'okutunda abaganda yagukoze bulungi. Ate abatunda wa? Yalwanirira abaganda. Temutegeera abaganda temutegeera. Temutegeera nti baabatunze. Genda maaso baatutunze batya? Kakati olaba ekintu ekiriwo kakati mu ggwanga. Bw'okwata abantu abali mu 2016 bamemba ba parliament abali mu Buganda n'obageregeranya na bano abaliwo kati. Abaliwo kati. Kyoga constituency bazitolako eza Buganda, konywewo ku mazzi. Bategeera kyekimu. Tosobola kugamba nti ogenda kujja mu revolution, ogenda kukola revolution, ng'abantu bonna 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 abalina sente zabasobola oziteeka mu revolution obagobye, n'olowooza nti gwe ojja kukola, gwe n'osigaza sente Museveni zakuwa n'abazungu bano abali b'ebisiyaga.